okubulira omusango gubadde wakati wa kampuni ya mafuta ya Mixed Fund Support okuva Dubai. Gino yabira ya Uganda Airlines olukusaza mu contract ya yomu ngeri kampuni yonji ye gamanti yali mateka. Okubadde kulembeddwa mu kkooti etawula enkaayana ziva mu kugaba contract za government ya public procurement disposable public assets. Ya PPDA Appeals Tribunal. Respondent smuggles in condition of. Abakungu okuva mu nsi ya Botswana. Akoye Uganda Airlines yempa muturaki. Wamune bannamateeka abalala babaddeyo mu kkooti. Ezimu ku nsonga zano kulwa ezaviirako kampuni y'ennyonyi mu ggwanga Uganda Airlines okusaza mu kontrakiti yaayo ne kapitaani y'amafuta ya Mixed Fuel Support kwekola okuwa Uganda Airlines amafuta nga ye baali bakkiriziganya. Ekyaggota emirimu gyabwe gy'okusaabaza abantu mu nnyonyi ng'ekyo kyaviirako entambula z'ennyonyi ya Uganda Airlines okulwawo okusimbula ku kisaawe kya Julius Nyerere International Airport Tanzania. Kooti eno etawula enkaayana eziva ku kugaba kontrakiti za gavumenti eya public procurement disposable public assets eya PPDA Appeals Tribunal ewadde enjuyi zombiriri okwewozaako. But we do stand by the tendered document submissions that we did submit in respondents to the tender. Officer, I am not involved in the document, so I ask you to allow our company secretary. Okusinza ku Uganda Airlines nga bakulembeddwa mu Senko bidinifa ba muturaki tebalina kyamu kyonna kye baakola mu kusazaamu kontrakiti eno era nga buli kimu kye baakola bakikolera mu mateeka. Again, this is an issue with the beﬁtting document. And finally, issue 6, as we have stated, we shall not repeat it. Otola kooti no baluwedde aba kampuni ya mafuta eya Mixed Fuel Support babaali tebannamatira era okusalawo kw'enkomeredde okw'omusango guno kwakuba olunaku lw'enkya. Yaminye era buli kimu kye baakoze baakikoze mu mitendera gy'amateeka agakwatagana ku procurement. Gw'osuubira bano banabamatibwa we bana be bajja. Normally tribunal eba esalawo etunuulira amateeka n'etunuulira n'ebyamazima ebyabadde bye tuyita facts. Neetwaliramu n'ebebayogedde kyobola tubadde tubabuuza n'olwekyo tulowooza nti nno ekwata ejja kuba esimbye kye tunaaba tusazireo. Carol Nakibuule yabaddeyo ku Radio Delta TV amasokolomu.